First son Solomon Kampala ng'ono mutabani wa His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu wamu ne Babi Kyagulanyi omukulu olunaku olwaleero we bukeeredde ng'avuddeyo ne yeetondera bannayuganda olw'ebyo ebigambo bye tuyinza okugamba nti obaolyawo byamusimattuse olunaku olw'ejjo oluvannyuma lw'okubeera nga amagye agateebereza okubeera nti gakulembeddwamu Muhoozi Kabwejumbira gasazeeko amaka oba State House y'e Magere ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ne basangayo mukyala we era mukyala we olwa panika ennyingi wamu n'okutya okw'enjawulo ng'ono akatambi ke yakutte n'essimu gy'asoose okuba nga gikubidde mutabani we Solomon Kampala nga Babi Kyagulanyi yategeezezza mu press conference gy'akoze olunaku olw'ejjo. Amawulire gano nga we gaatuuse ku Solomon Kampala nti maama wo asaliddwako akubiddwa bubi era ali mu mbeera etugambiddwa okubeera nti nno si nnungi n'akamu n'ak'eddagala. Omulenzi ono ng'asinziira ali mu ggwanga w'asinzira okubeera ng'obaolyawo yadduse ku mukutu gwe ogwa Twitter oba ogwa X n'ateekayo obubaka ng'alina obubaka bw'aweereza bannayuganda wabula obubaka buno tuyinza okugamba nti yakozesezza olulimi olukambwemu era olwalesenga obaolyawo olw'okutyoboola bannayuganda wabula ebigambo byakozesezza sijja kubeera nga mbikuddiramu simanyi ba ku X ebikyaliyo naye gwalina X osogera n'okubeera nobeera ng'obyesomerako naye olunaku olwaleero avuddeyo n'awandiika ekigambo ng'ayitondera bannayuganda n'akiwanika ku mukutu gwe ogwa X n'agamba nti bannayuganda bannange ekiro kya jjo nabadde mu mbeera okuva nawulidde nti maama wange alumbiddwa kyayise ba military goons. Yatuuse mu mbeera ng'abadde bikyamuyitidde okubeera nga atuuka mu mbeera egambiddwa okubeera nti nno yakuba nduulu wabula enduulu eno nga nagikubira bannayuganda bennyini nnyini era okubeera nti nebadde mu mbeera egambiddwa nti nno takyategeera agambiddwa nti nno embeera yakutya yakutintiima nga tamanyi kikyazzaako yasobodde okubeera ng'obaolyawo akozesa olulimi olukkakkanya bannayuganda wabula n'avaayo n'abeetondera oluvannyuma lw'okukizuula nti nno olulimi lwakozesezza olwabadde lukyamu nnyo nnyini ddala. Ono takomye okubeera nga yeetondera bannayuganda okubeera nga bamusonyiwa wabula era avuddeyo ne yeebaza abo bonna abaakoze ekisooka okubeera ng'obaolyawo baanukula eri omulanga gwe baanukula eri obaolyawo enduulu gye yakubye okubeera nti obaolyawo badduukirira maama we Babi Kyagulanyi Itongo oba Babi Itongo Kyagulanyi era n'abeebaza mwenna n'abo ababasabidde essaala. Ekiwandiiko kino akyadde ku mukutu gwe wali ku mukutu gwa X era n'asaba n'ayongera okubeera nga yeebaza maama we okubeera nti nno yeebale okubeera nga ayimirirawo ku mazima, yeebale okubeera nga ayimirirawo ku kituufu, yeebale ku butalekerera taata we. Omukutu oli gwa Shalom Television Uganda. Tukyagenda ddala mu maaso, nja kusaba kintu kimu, subscribe to the channel ate tubeere nga tugendera ddala bulungi nnyo. Eno story mpanvuko so giwa akadde ate osobole okubeera ng'obaolyawo ogigoberera oleme okubeera ng'omisinga ekintu kyonna. Nakugamba oba twakugamba nti bw'osubscribe ku channel n'okwata ku kadde buli kimu kyonna kituteeka obeera okifuna bulungi nnyo bulungi ddala. Okyali ne Enzyme omukutu gwa Shalom Television Uganda. Story nga tunnaba kubeera nga tugiteeka ku bbali kasooke nkweko ku bigambo bya Babi Kyagulanyi Itongo ng'ayogerako ebyamutuuseeko. Ne baŋŋamba mu Lunyankole ggulawo ne mbagamba sigenda kuggulawo. Mwako akaseera n'ensala ne ngenda mu kinaabiro the general bathroom ne neggaliramu ne nkubira neiba waffe ne mugamba abasajja batulumbye mukuumire amatu ebweru. Kati nenvaayo mu kisenge mu kinaabiro nagenza okutuukira mu ddiiro nga bamaze okukutula enzigi bamaze okumenya amadinisa nga bangi bayingidde. Abamu bayise eno mu korido ne bagenda mu bisenge by'abaana, abalala bagenze mu lounge, abalala ne bagenda mu ffumbiro, abalala ne bampitako ne bampuka amadaala. Nabadde ntudde ku madaala omusajja omu nantuukirira naŋŋamba tuula wano naye mu ntebe ne mugamba nedda kantuule wansi kuba nadde mpulira nga sisobola kutuula mu ntebe amaviivi ne gasigala. Ne ntula wansi nanyimirira wano emabega naŋŋamba mpa essimu yo ne ngimuwa bwe nti
n'amala n'aginteeka mu maaso ndowooza yalowozeza erimu facial recognition oba thumb gondi naye yabadde local password n'agamba ajjamu password mu Lunyankole nemugamba sijja gijjamu agamba ajjamu password nemugamba sijja gijjamu n'asituka n'agenda n'afuluma n'ayita banne abalala bana ne bajja n'addamu n'annyimirira wano emabega n'ankwata empale nadde nyambadde naiti ya Tata Solomon ne bayika kubanga ennaku zino mbadde nina ekyebikiro nga nina feeling kijja kubaawo kuba batwegezezaamu emirundi ebiri n'ansitula babadde basajja bakanyama basajja bafaanagana balina obuwanvu bwe bumu newe nabadde ntunula wansi nga bayitawo ng'olaba balina ne size y'engatto y'emu wadde engatto zadde tezifaanagana but you can tell nti abantu bano they certain size they are certain shape kati nankwata nansitula bwe yansitudde mu bbanga bw'ati eyabadde mu maaso gange nantuga wano bw'ati naye nansitula mu bbanga kati ono eyambadde emabega n'asika essaati ya night n'agisika bw'ati kati nagenza okulanga saa kwetawuluza ku basajja babiri kyenakoze n'ensamba ono eyambadde mu maaso bwe namusambye n'atambula oba namusambye wano ndowooza n'atambula kati olwatambudde ono munne nansika amapeesa gona negayulika aga night esaati n'agisigaza mu ngalo mu sitting room mwaddemu abasajja bangi bwe mbanga nsobola okugeraageranya omwendo saa kugamba nti gwe mutuufu naye babadde nga abasajja 4 oba 5 akutte ennyondo akutte omutayimbwa akutte waya z'amasannyalaze akutte ekijegere akutte magalo akutte ne kati bwe nakoze bwenti esaati neyulika amapeesa bwe yansise bwati esaati neyulika amapeesa nentambula nga ndi bwerere nenzira mu corridor ya sitting room mu bbali kati bwe nagenze mu corridor awo mwabaddemu abasajja abamu nga of course kibeesitaza abamu batunudde wabbali abandi batunula wansi naye mwabaddemu abadde tebafaayo kati mwabaddemu omu yayogedde mu Luganda laga nedda mama mmudize essaati ayambala kati omwami nano n'essaati oli yabadde agisudde wansi omu n'aginona essaati n'agamba awanike emikono oyambale essaati nemugaa nedda mpa essaati yange nja kweyambaza n'agimpa nengizzaamu bwe nagizizzaamu omusajja ono era eyansitudde wano n'ayuza amapeesa n'akwata ebitutwa by'enviiri zange nansitula nantwala paka ku pool mu sitting room yaffe mulimu pool erimu nankubako face nankubako omumwa guguno wayulise n'amala okunkubako n'agamba leeta password nemukaa sijja kikuwa ebiseera byonna twadde twogera Lunyankole kubanga lwe yasazeewo okwogera nansika nanziza wansi nenteeka omutwe wansi bantuddeko abasajja nga 4 nensirikira wansi awo ne baŋŋamba leeta password y'essimu ne mbagamba sijja kugira waliwo yabadde abakomandi ngaawo omulala nayingira nadda muveeko ne banvaako nensigala nga ntudde awo kati mwako akaseera nawulidde ekibugumu nempulira ememe ng'ensinduukirira nempulira ng'emirembe gimpeddeko nensaba ku mazzi ne bandeetera amazzi kuva mu fumbiro nenywako nensaba n'amalala ne bannyongera kati mwekyo ekiseera nawulidde nga sikyetegeera ekibugumu nga kingi lowooza simanyi kyantuuseeko nenzigwamu amaanyi nagenza okwesanga nga neebase ku veranda wabweru neebase mu ndowooza amazzi nagasesemye nga we neebase naye nga buli omu yagenze dda batutte buli simu batutte buli laptop batutte buhoofers batutte power bank batutte charge batutte airpods ne camera system yaffe yona bagisumuluddeyo ne bagitwala ne monitor ne bagitwala ne bamala twagenza okumaliriza bino byonna jjukira nze naadde mu kifo kimu nga asikaali waffe baadde bamukubidde ebweru bagenza okumuzza mu nju okumufoosinga okubatwala waggulu mu kisenge kyaffe okubalaga bamubuuziza basement eriwa nabagamba ndi mupya wano sirabanga ku basement kati bagenza omuleeta waggulu nga ndaba atiriiko musaayi bamumenye n'erinnya yabadde ku mpingo n'omuvubuka omulala era abeera naye kati omuwala era bamugje mu nnyumba ye ne bamuleeta mukazi wate yabadde akutte bayibuli ye ne bamubuuza abaana baalagawa n'agamba abaana bagenda naye simanyi gye bali mu ekyo ekiseera twatuddeko nadde nkyatudde awo omusajja najja nambuuza mu Lunyankole nti muganda we gwe waleeta okwesimba Kampala Central wali olowooza ajja kuwangula munajjanga abantu eyo nemulowooza banaawamba eggwanga bwe bati nensirika omulala najja naŋŋamba wagenda okufumbirwa omusajja omutujju omuganda ng'Abanyankole tobalaba era nensirika ebyo byonna byabaddewo of course nga sinazirika naye ndowooza y'ensonga lwaki byampitiriddeko nga bambuuza baawaaliwa ne mbagamba simanyi gyali. Basically, it was an interrogation. You could see bazze kutwonoonera kwonoona bintu byaffe naye nga main point badde banoonya mwami Kyagulanyi
naye njagala kugumya mwami Kyagulanyi Jjajja. Fellow Ugandans and friends of Uganda all over the world, my name is Kyagulanyi Ssentamu Robert, also known as Bobby Wine, and today is the 24th of January 2026. It's exactly 8 days since I escaped from my own house following a raid that was carried out by the military and police at my home on the orders of Muhoozi Kainerugaba, Museveni's son, and the Chief of Defense Forces. We had gotten earlier intelligence from our friends within the army that he had issued orders to his men to come and harm me. So when we saw them jumping over our fence on the night of 16th January, I somehow escaped from my home and left. That night they didn't enter into our house, they stopped in the compound. 3 days ago, they once again jumped into our fence, hurled profanities to my wife and threatened to break into my house. That was the second time. Now last night was the third time for them to raid us. They came in hundreds, according to my wife. They broke every door in our house, including those that were not locked. They took away all our documents, from academic documents, land title deeds, and all important documents. They took every gadget, phones, chargers. They took our internet system. They even took all the laptops, including children's school laptops. They also took away our CCTV camera system and destroyed anything that they could destroy, broke glass and cut even our chairs. They put my wife on gunpoint, demanding that she shows them where I was. They even forced her to remove the passwords from her phone and our laptops, but she refused. Well, these and many things that Museveni's regime is doing through his son and his other people are not signs of strength. These are signs of weakness. If Museveni claims that he won the election, why is he panicking? Why is he doing all manner of terrible things? Why is he harassing people? Why is he harassing me and my family? Those are signs of shame. Those are signs of illegitimacy. Now my message to you, fellow Ugandans, I am not in my home because I still want to be able to speak to you like I'm doing. I'm not in my home because my life is threatened. I take this opportunity, first of all, to thank the international community for the voices that they've raised, but also encourage them to keep an eye on Uganda, especially at this critical time. To you, fellow Ugandans, this is our country. All this is being done to intimidate us. They've abducted 2 of my deputy presidents, Lina Zedriga and Jole Tukamshaba. We don't know where they are. They've arrested Mwanga Chivumi, my deputy president in charge of Buganda region, and many other comrades, to sow fear in us. I encourage you to be strong, to be smart, to be creative. These people are not as strong as they purport, and indeed they are not as smart as they are. They failed to find me for 8 days. I also tell you that we must never give up. Uganda is our country and we must fight and liberate it. I will resurface at an appropriate time to forward our struggle. In the meantime, I'm not home because I'm trying to keep safe, I'm trying to keep alive, and I want to keep communicating to you. We shall overcome, we shall be free. People power, our power. Mukitegedde ne batuuka okubeera nga mukyala munnamwe abasajja abalepinzi b'abakazi bemumanyi bulungi ti Muhoozi mukwasi w'abakazi ayingira mu nnyumba y'omusajja ne bambula mukazi munnamwe ne bamufiriminga obutambi. Muhoozi lwakyadde afiriminga obutambi bw'omukyala wa munne ng'ali bwereere yabututte kwematiza kiki? Muhoozi yatutte obutambi bw'okwematiza. Musirise abakyala musize Nnaabagereka osirise ebikolo bifaanawo ebityo bigenda mu maaso ku bakyala, naye mbe oli Nnaabagereka wa Buganda, oli Nnaabagereka maama Nnaabagereka. Musirise muliwa amaloboozi gamwe galiwa. Teri kintu kisinze kunnuma nga mmaliriza, teri kintu kisinze kunnuma nga Kyagulanyi abadde atambula mu campaign trail yonna mu buli region ng'akunga abantu baayo okubeera nga basituka okulwanira bakabaka baabwe mu bitundu byabwe. Okitegeera, bakabaka baabwe mu bitundu byabwe basobole okubeera nga bafuna obuyinza obwenkomeredde mu regions zaabwe. Naye mumulaze obukyayi bakabaka bonna mu bitundu byonna, mulaze Bobi Wine obukyayi, Mosso kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi mulaze Kyagulanyi obukyayi. Kikwewuunyisa
okimanyi nti structure za Buganda zonna zisirise. Teri mukungu wa Buganda, teri wa Dani oba minister oba ani oba Mayiga, teri n'omu yavuddeyo kwogera ku biki bibadde bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda, mu Buganda. Teri yo n'omu. Ne mu diaspora bonna basirise Basekisonge, basirise okujjanga ogenda kunkola ki? Wanchawa nange sikwagala ogenda kunkola ki? Basirise. Genda ku page ya Sekisonge. Atulayo simanyi biri ludda wayo no mukungu wa Kabaka. Basirise. Balasi ekyasuula Gaddafi gemaanya amangi ge yawa mutabani we. Ebyafaayo tebikyukangako wabula ababikola be bakyukamuko. Ekyasuula Gaddafi era ne kituusa Libya mu mbeera mweri gemaanya amangi ge yawa mutabani we. Ate nga nekyewuunyisa nti mutabani we yafa nga Gaddafi tanaana kutuukibwako kuttibwa, mutabani we yasooka okufa. Ekirala ekyewuunyisa ekiri mu sitoole eyo ey'e Libya era bw'otunuulira eggwanga Uganda olabira ddala ligenda kusemberera awo wennyini we liriyo we ligenda. Abantu abamu bakyegumya wadde mwegumya naye ekituufu mukimanyi awo Uganda weegenda ng'ate egenda kutuukawo. Kubanga amaanyi amangi ago mutabani w'omukulu oyo gaakozesa tegasobola kuleka nsinga eri mu mirembe, gyo si gye mirembe. Gy'okoma okumma abantu emirembe kitegeeza nawe kennyini togenda kubeera na mirembe. Ekyewuunyisa mu sitole ya Gaddafi ne batabani be, nze omanyi wensoma ebyo ebintu nziramu amaanyi ne mmanya nti Uganda we tuli kati tuli ku piiki, ekizimba kigenda kubaluka, Uganda egenda kukyuka, mwagala temwagala. Nze bayita we ndi mugumu nnyo, sikyayagala mutajja mwini box yange nga mbuulira ebintu ebitategeerekeka. Uganda egenda kukyuka, ekyo kyo kiri automatic. Gaddafi bwe era anaatera okuva mu buyinza nga banaatera okumuggyawo. Yali amaze omwaka mulamba ng'awangudde akalulu n'ebitundu 8 ku buli 100 ng'era bamwesimbyeko bagabana ebitundu 20 ku buli 10 ng'era Museveni kye yakoze. Yafunye ebitundu 7 ku buli 10 abasigadde bonna ne bagabana ebitundu 3. N'ekyokubiri Gaddafi yawa nnyo mutabani wa amaanyi, mutabani we n'atandika okulinnya ku bantu ng'akyunya buli muntu. Nga talina gw'ataliza ng'amaanyi gamuwala ng'ali mu mundu, ng'ali mu majje, ng'ali mu byokulwanyisa eby'ekika ekyawaggulu. Ate nno Gaddafi yali yeekolera n'emmundu. Ng'azeekolera mu ggwanga lye Libya nga bakola emmundu ng'alina factory z'emmundu. Era ye musajja y'omu eyawa Museveni emmundu ng'ali mu lutalo lwa 86. Okitegeera Gaddafi yafacilitatinga Museveni emmundu ezaamuleeta mu buyinza. Kati ndagala owuliriza ku musajja gwe bayita Gaddafi oyo omanye nti Uganda egenda kukyuka, whether etya oba ekyuse na mmundu oba ekyuse n'abantu, Uganda egenda kukyuka. Tukikirize tukigaane. Tetusobola kubeera mu mbeera bwetyo mpaka lubeerera Mbokatolo ne Muhoozi abeere bw'atyo mpaka myaka 4 ng'era tuli bwe tutyo. Tekigenda kubaawo mwe muwulire nga muli bakakamu bino byokka ebiri mu kukolebwa. Oli ne bw'aba atudde gy'atudde ng'awagira NRM nga yabadde agamba muzeeyi tova ku main protecting the gain, naye kennyini atandise okweraliikirira mu mutima n'amanya nti mbadde si protecting the gain, mbadde nyina ebirala bye protectinga. Oba mukitegeera Gaddafi waali wayise omwaka mulamba ng'awangudde akalulu we yagendera okuva mu buyinza. Ate ekyewuunyisa mutabani we yalina amaanyi agannagano nga bw'olaba mutabani wa Musabbo oyo amaanyi gaali mu kwolesa mu nsi gye bayita Uganda. Ye yasooka okufa nga ne Gaddafi kitaawe tebannamutuukako. Kati nga mugamba Uganda egenda kubeera bwetyo, mbunga buli omu akola by'ayagala, mbunga buli omu atugumbula nga bw'ayagala yagaba obulamu yajjawo. Baddiya tebigenda kubeera bwe bityo, mutuule mukkakane. Ate n'ekirala njagala obbabuulira, Nelson Mandela yasibibwa mu kkomera okumala emyaka 20 mu egyo nga Winnie Mandela ali bweru akyalwana. Tewawulirako nti Nelson Mandela yakwata emmundu, tewawulirako nti Winnie Mandela yakola akabinja k'obuyeekero oba yakozesa emmundu, tekyaliwo. Yasigala n'abantu, abantu basigalawo ne bateekawo resistance paka ne bawangula. Kati ng'ogamba mbu bano bagenda tusindiikiriza paka mbu ffe tukwate emmundu. Okusirika kwaffe kwokka nakwo kubamazeeko emirembe. Okimanyi nti okusirika kw'Abannayuganda kwokka kumazeeko gavumenti eyo eri mu buyinza emirembe. Balabira ddala bo bokka okusirika kwaffe kubakanga, kubatiisa, kubamazeeko emirembe, emirembe gibamazeeko emirembe. Oba okitegeera ky'ovola bakwatirira buli wamu babugutana. Nze nsuubira baali badde bali Kololo nga basaze ente bakola pate after pate nga bali emiceere n'ennyama nga babadde bakikola mu campaign nga bafumbira abantu ennyama n'emiceere kyebandibadde baliko ssaawa zino nga bali Kololo. Okitegeera nga bali Kololo bakola ki? Bali ku pate after pate. Bawangudde akalulu, naye gwe tuula weebuze lwaki abawangudde akalulu ate be bali mu kubugutana. Tula webuze lwaki abawangudde akalulu ate be bali ku paniki, ate lwaki be bali mu kwefulukuta. Ssaawa zino bandibadde bali Kololo nga bakuba pate afuta pate paka mukama waabwe bwalayira. Okitegeera ente baali badde bazimazeyo mu faamu nga basalira abawagizi baabwe, ng'embuutu zivuga mu kibuga Kampala, emizira bandi nga zivuga mu kibuga, mu bibuga byonna okwetooloola eggwanga Uganda, kubanga bawangudde akalulu. Bandi zandibadde zivuga nga bwe zibadde zivuga nga bazikuba wano mu kunoonya akalulu, badde bakuba bandi nga zeetooloola mu bibuga. Lwaki kati tebakikola? Ate kati lwaki bali mu kubugutana? Lwaki bali mu kukola ebitasoboka nga ate bawangudde? What is the big deal?
Uganda egenda kuchuka. I'm sure Uganda is going to change. Whether like what. Obe chuse mumberati. But Uganda is going to change. And not even very far from now. Si banga deno okuva kati. Guizo kubo mwaka, jinzo kubebiri, na ye Uganda egenda kuchuka. Njagala mukimanye, mwenna mugende mulabye ku byafaayo bya Libya. Gaddafi agenda okugwa. Gaddafi yabutikira ensije bayita Libya, naye yamala n'avaawo. Ate yavaawo bubi nnyo ng'ekiyenje, yafiira na mumyala. Leero ng'oleeta bano. Gaddafi yalina factories emmundu mu nsi ye. Era emmundu ezimu yali yaziserese ono dikiteta we Sudan gwe baakajjako, Omar Bashir. Oba okitegeera? Ng'alina factories emmundu mu nsi ye Libya. Naye baali bamujjako ng'ekiyenje. N'emmundu tezina kyezamuyamba. Oba okitegeera? Ate ekyasinga okumusuula maanyi amangi ago ge yawa batabani be ne batandika okutulugunya bannansi nga tebalina abagambako. Golowooza Libya tewaali kooti. Golowooza Libya tewaali paalamenti. Golowooza Libya tewaaliyo bannabyabufuzi. Golowooza Libya tewaaliyo beesimbawo. Nolowooza lwaki abantu bonna abo baabaleka kooti biki byonna ne babireka bo kennyini ne basalawo okusindiikiriza Gaddafi n'ava mu buyinza. Bana Uganda bajja kikola. We cannot live like this forever. Mbu kati tugenda kubeerako tuti mbu myaka amalala 4, mbu mukozi kati ye president emyaka 4, mbu kati giweddewo mbu alese mutabani we emyaka 4 emirala. How can that work? It cannot. That can work. By the way, kisobola okukola nga bannansi mubawadde opportunities nga mulesewo eddembe ly'abantu. But as long as otulugunye eddembe ly'abantu, boy no otuuka ekiseera nga n'abakuwagira nabo bakuvuddemu kubanga nabo they are human. Nabo bantu. Oshegera otuuka ekiseera ng'onyigiririzaamu n'ababo kennyini abakuwagira. So Uganda egenda kukyuka muhozi ne bw'onoopama akagatto. Uganda is going to change. Obe change etya egenda kukyuka mugenda kuva mu buyinza. Just look what is happening in Uganda. You won the election but you are the one on panic. You are the one doing like ebintu ebiteetaagisa. You are the one mumenya amateeka. You are the one on panic. You are the one okubuguutana. For us we are okay. We are even quiet. Just tunulizi but even our silence is disturbing you people. Uganda is going to change whether you like it or not. Nze ndi solid mu mutima ndigumite baboyi ndigumite. I know Uganda is going to change. Obetya egenda kukyuka. Mwagala temwagala, this cannot go on forever, not even a year, not even 2 years nga tuyita mu mbeera gye tuli mu kuyita mu kaseera kano. No, it cannot.